Nisoma, ako tutapa kukenda.
que é da uiva, porra? Nada! Titi. É, Anco! A cara veio com a quarta aí, ó. Anco! É? Eu estou entendendo, pra onde eu chamo a mama, Wanda? Nani obwenzi bwa mama wo obwenzi bwa mama wo gwene naye wano deka tuddayo babiri atkale kangende nkulope nti wali wano Mugenda abo ate watutegeera nti omwana yakutegedde otandika n'omwagala n'otandika omubuzi olinamukkasente omwana n'omukwata obulungi n'akumalako emirembe ekiringa olaba abakazi bedda bananga abakazi bedda mpulira okimanyi nti ekyalo kyateesanga nti omusajja yenna wabanga anyooma omukazi mpulira ekibonerezo ogenda kwerosi ne bakumusalira osegera tukitwale nti tuli bafumbo ndi mukazi oli musajja wanyiziza osegedde nkulaga abantu bettengeri gye bawangazangamu obufumbo wanyiziza sokoje jangu obeere chairman yes chairman tuulaawo omukazi ajja n'akuloopera jangu eno edda tewali nkofiira abzaaliwo bazijjangako mutandise ososola mu bintu bino kyamaani wanvu banga komajja oyagala kale okitegedde kale kati omukazi yavanga eno n'aloopa kyamaani nyembe omusajja ankuba kyamaani ankuba omwami yajjanga naye nga bamuleese omukazi wuwo wange ekyo twateesa ku kyalo omusajja okuba omukazi kibe migaga yekiramaani kimukulu omwami yakkirizanga amateeka tebagawa kiramaani kandeete kibooko kiramaani kiyamaani omusajja oyo wona amukuba agenda kudda ewaka ankube kiyamaani ekibonerezo bakikubemu kiyamaani neyansisa engeri gyali mukyala wange kamwekubire weyale yanguwa bawange nkwagala nnyo mukwana I love you so much 100 times baby sole baby I'm sole cheyamaani emboke zisigaddeyo zikube mu bawange kyamaani kwata
The one and the only, the top 10, the top 10 comedians, Shawa, Mama Jonah, that is a gentleman, Next is the Kimanga Talo Chang. Rachi. Go for Nenako Kabi. Chang, yo, Kakuba Kaimba. Also, Kuba Kaimba, the money of Gamboz and Hulag. Eh, and after Wabai and Yimbazi. Next is the Linda Ko. Eh, Asoka Funa and Beda. Nembera Nani Gamu. Nafna Yia. Natuke Waka. Kakobi. Kuba DJ Sabula Kaimba. Nikana Kuba. Eh, a man I did Kaimba. Yayan is a Mwaka. Produce Sabirari Kubuma. Yayan is a Mwaka, a Tusawaka, Mkasta Mazu Gabunaba, a Merekonye, a city day, now Lido Song, Najam Studio. Yaledi, Yalimusa Studio, Sabangoma. Pull. Yaledi. Oh, and you David Lutalo. Simon Champion and Terra Yangoma. Eh? Terra Yangoma. Okay, DJ. Enakola. Polo. Kamaloni is a mirajid. Eh? Kamaloni is a mirajid. Kan. Najite Kayo. Pull. Malo pa man kole vasi tu. Ko. Ata. Ana. Ata no buli muyindi wabayi akayimba. Abane toni mletera. Abira le toni. Ne kamilioni wabana iye nyimba zi. Era munyize. Anyi mugumunyize. Tasa kuyimba uri imba ngali wansi. Amala kubanga nako abemene naje mu studio nga munyize. Era baba bera mu studio. Ya kamili ogeta. Nenda kujia. Na yo limo mpinyo kamiri muamvu. Katibi kole vyo nabira emu sobele kamiri yon msule vyo. Entote te. Pulo. Genda. Haji onagenze. Ngenda kula zeka mgananga kakaga nkatuwala. Onete vanina tu sasula. Eh? Onete. Ok, chituwale bawa alimu studio. Pulo.
Oh, come in. Hey, chikira. I'm not going to be able to do it. Ah, you tore the Barcelona. Kati, oya ja. Ajia. Uwe ye tekera studio. President uwe guanga. Abera wali dani magiki. Ngali wali. Atereza. Ania nosa. Dani magiki. President tabiko la tuchimanyi. Ania nosa. I'm going to go to the house. At President Chako and now you know color. Eh, was smiling at Roga now, boy, no smiling. I went to play or smiling. Eh, Polo, Linda, Polo, Linda, you got Monga to be Tandy. We got Monga to be Tandy. What the reason be? What the reason be? Pastor na kusabida mukanisa. Choze na cho. Gwe mkisa guwa akulachi. Gwa gendo kuwa. Chitwale ntize msumba. Mza gendo kuja. Gwe ogenda kujo weyo. Mjengo weyo. Jango. Rekono jango. Oino kujo kuwa yo. Oshitegeira. Sayawa kamba kagospo. Kama katunda tata Yesu. Minya kole gode. Sitina tukusiza. Tukutenda. Rada shaka taraba kabu kasaka. Yeribu soko, yendere boroba sakatakatakata Rakashitika rakabu sokota Linda koncha funda nema gasia Shakatere boroba haka Yee shaka shaka Gwena saidi zei nao gwena kulite chuebu ayo Sheketere boroba kusokutaka Raba sakatakatakatakataka Utapula gawa linda kukakana kakana Yeshere de boko boko toko taka saka Raba saka taka taka So mamka manye wanzume Nchafu na nema Polo Ova kusikulipiti E nema anga alu wawo Kale kusaba nzendete chwewayo Aleta Asoka na yogele Uruganda na achuse nimi Oja luvanyuma Saba Koba DJ Kekayo Sakarama. Mukama tatunda gama nyona kwa wali o. Onda ganti ngenda kuwa bantu mkisona kwa wali o. Open the favor. Rata shika taraka boro boko soko taka taka. Ah. Sakarama. Sakarama. Ah. Sakarama. Sakarama. Shaka taribo boko boko soko to. Rebo boko boko soko to. Roba sakarama. Mukama nda ganti ngenda kuwa bantu mkisona kwa wali o. Mwena mwena wangenda kwa Christmas ona kwa